Kwago ya gamba tugenda kufwa anu basu dewe ya gambi langa kamire kudusu nange kamaro kumiro muka kubanga wano tugenda kufa kati nange kamaro kumiro muka R.I.P. Dans Kumapeesa nabagambira na chigane mkulu wange Jose Kamilioni mga Jose Kamilioni mga tuwa kubana idio Jose Kamilioni tuwa defending kubana ntusala uku wama kubadja kuka maski ya bantuvala bobo vivo mbugina swala nyo kukatana ngandese wino vichi vichi usagala kubda uku wama sajia tutana tulu mbaku yeye ya teri ila da mula ini aninawe Eddy Kenzo kankukwate muko wano ojukira oluyimba Rema namakula lo yakola mwaka gwa 2017 lwe bayita juice wa mango yo sweet juice wa mango ke kanyirira kampisa Kenzo Dans Kumapeesa je power production ani alujukira oluyimba olo juice wa mango Rimbolo rahitinga. By then omwami yali tachasula waka. Omukazi yali amusula mu nyumba mwenna mukimanyidde ddala bulungi. Kakati tali kintu kisinga kuba kibi. Nga musajja atawa mukazi service ate ate abantu mweze sereza kangamba omusajja atamala akongeseza bugeza zisigambye ntumala. Ate omukazi ne bwamusanga n'omusajja omulala nga bikubya bukubya kafana nyanyike. Oyo yafuna obujja ku Dans Kumapeesa nga alowooza ayagala mukyala we kitali kituufu. Yafuna obujja kumuchana we yafuna obujja ku Dans Kumapeesa ngaloza yagala mchala we kitali kituufu Eddy Kenzo wawendula abavubuka bagende babonerezemu ku Dans Kumapeesa katono tewaina target yetta Dans Kumapeesa but abavubuka be wafuna bagende babonerezemu ku Dans Kumapeesa katono wabula ebiseera ebisinga bobo otuma omuntu okubonereza omuntu manya nti negwa omusindisa okubonereza si punching bag anti egenda Beba kuba mu Dans Kumapeesa nga bamusanze mu studio ye. Yayagala okwerwanako. Naye n'akasukayo ku bumuumi. Bwe yasobola. Bali baava mu kulwana olutalo lwa Kenzo oba okujja ku instructions za Eddy Kenzo zambonerezemu katonda ne batandika okulwana olutalo lwabwe. Kukakkana nga bakubya bubi nnyo Dans Kumapeesa. Njagala ojjukira bulungi wa feeling that guiltiness. Dans Kumapeesa era walwana nnyo tukwebaza kuba walinganga omudemu atajja nedda osaye emmere yange atonderera akawunga kwebaza okumponya enjala walwana nnyo okulaba nga Dans Kumapeesa awona wateeka mu sente nnyingi nnyo ng'owulira gukusinga mukama kyatakkiriza Dans Kumapeesa n'afa teri atakimanyi Kufa abomunda abadde bakubikkirira. Kyenfa yoyo omwana wagirinamu omukono mu butamanya. Kubabe watuma okubonereza batuka ne balwana olwabwe ne battira ddala. Tubadde tubisirikidde. Ebbanga ddene. Nga twabisirikira ebbanga ddene. Nga twakuleka ne tugamba munnange. Ah, ate bubuulize ka baby ko bekakunyambira otugaka tugemba dde ennywambo nti oyo njano zanookalira. Tubisirikidde ebbanga ddene. Kakati mutugendeko mpola nga mukimanyi nti tumanyi bingi. Wallahi ya Mungu kitu kye nagambye nti yenze muntu asobola okukusaanyawo nga sikukutteeko. Yenze itongo asobola okukusaanyawo nga sikutuusizzaako lugalo lwange n'olu nga sikukutteeko. Kakati Eddy Kenzo nze yeekolera itongwa. Omulambo ogutambula ne bwe munanzita ne bwe munantwala wa n'oyo bino mwogedde n'ebyombi bawadde era we ndifiira nga mubikkuse
Kando alirejaje chivarume chene koti ya sele mbugu mieko. Awampe biyange nga wali kunsine mbebaza. Nevi yange ntema munga birabana. Vulimuka punya watanyizeko. Ibisi gadeo katobi ute na mfumbira. Nevi yange buwebi tianti bigwa biochawe. Napu nanga wondi mwangu kujatu wa yevi sujuna. Eddy Kenzo. Jeno ye kore la itongwa kugambi. Bobby Wine. Enchuka chuka manna Uganda abanyigirizibwa katungu okakwata nokete kambaso subira amaziga okukulukuta mu maso wamma kati abanyumiddwe ebirabo mulete masaki mubondo twazeyo balegedde dunda bananga jira babisawu yekulira wabandi engenze enchanali tabipia oddanga idiati.